ate nga tebakoma ku ekyo NRM yawa abantu ssente nti mugende mwewandiise bonna abasinga obungi batuukanga eyo nga bafuna essaawa naga nti ndiwa NRM agidde ku ssaawa naye lekyo tekyabawonya ate kama wange tewaliwo omuntu asobolaga nti abantu balonda bye batamanyi mbu balonda mu Ggundu eyo enjogera NRM be bagitambuza Mukono waliwo abantu babiri batwala manvuuli ne tukibawa olwamala ofuna manvuuli bwe bati ne baga nti ate ebulaki manvuuli tugirina ne baddayo okukola ebintu ebyokukukuta nabali nkulayirira pulezidenti abantu bagenze mu bitundu ebyo Gwafu West neno Bukeerere Misinde ne balonda abantu ababo newankubadde nga bali babagyeko omupiira manya nga babagyeko manvuuli bo ne baga nti kati omukulu tugenda mwetondera ne bajja nga balina akabonero ka mupiira era bonna abantu babalonze Mwami Katongole luwa Wakibugu aluwa tanajja ono ye Mwami Katongole yakaba n'amaziga tegamukulukuta amangi nga tafunye ambuleera naye munange oli olwafuna ambuleera ng'atandika gikozesa bintu byakuwagira ttiimu tetukayana nayo era abantu bamugambye nti ffe tulaba Museveni ne bwajjira mu ambuleera tusobola bulungi nnyo mulanga oyo Museveni oyo wano nga tayogedde bigambo obudde buziba n'obukyani bukola ki mbadde nina ekintu nga kyannaku gye ndi buli nnaku nga ngenda nenkola kampeyini ez'amaanyi ennyo naye era bagenda okusoma nga nvuddeyo omu omulundi guli Nabukeera bamunjigirako awo ng'awangudde nga tulina n'empapula nti Nabukeera yakoze eki ne batuleetera amagye nga tegamanyi Luzungu nga tegamanyi Luswayiri tegoogera wadde Oluganda oba Olunyankole ge basindika e Mukono nga n'omuntu yadduse edda ku ttale senta ne bagenda bamuzukuse we ne bamuleeta nga aba Red Top si bano ababo bali aba Red Top ab'esayidi eri nga be bamuleese ne bagenda ne beerangirira nti basinze Nabukeera naye abasajja baatukuba emiggo abasajja baatucoocanya ne tugamba kale ekikere bakibikira bwa musana ne kirinda okwenkuba ne kiryoka kikaaba sigamba nti wali kiba tekyalumiddwa kiba kirumiddwa naye nga kimanyi nti buno obudde si bwakukola ki si bwakukaaba era twakusiimye nnyo ne tukweyanza bagamba amaziga g'omuzira gakalira ku nnyago omuntu nga muzira akaaba naye amaziga agage gakalira ku ki ku nnyago kubanga gwe okusigalawo ng'otuwa obukulembeze obusobodde okuyisaamu abantu bano ne kujjawo na bino ebibadde byogerwa bulijjo nti oba mubadde mwasinze nga bakansala tebaaweza abammwe nasaasidde nnyo NRM kino okugikwako ng'eraba ebintu ebimu birungi ne bikugwako ng'ovudde mu nsi naye kino baakirabyeko ne batuuka n'okuntumira Namboozi tuyambe waakiri otufunireyo bakansala 2 mu lukiiko lwa 5 sabono nga nze Ngabeeri era njagala mu maaso go nebaze Mwami Bakireke eyatuwa amaka ge n'agaggulawo nze ne banange bano bonna ne tubeera omwo nga mwe tunoonyeza akalulu
Atera Katonda n'aba mulungi. Omanyi bwe muba mukulembera omuntu omulungi mubeera n'omukisa. Mukama wange saabasibyako njala abantu bo bano. Mukama wange abantu bo bano tewaliwo gwe natumira nti ebidongo bibulako ssente sondayo. Reverend Bakalubo ono yandeetera ebidongo emmotoka namba nanga nti yiyo osonga weekola ki weeraga. Ninga ba NRM nga batugeya nti maama aba NUP nga balina ssente. Babeera walinga mu drive emu balina mwendongo nnya. Ne waliwo abantu bo abadde batuwa ebintu ne bagamba temwogera. Tekabatanda ne mugamba nti tulina kye twakoze. Mukama wange commitment y'abantu b'emukono mweyagala ogiraba. N'olwaleero luno ssebo nzize nywedde. Secretariat mu kutetenkanya okungi. Bambi batulowoozaako ne batuweereza obukadde 25 tutetenkanyizeeko bukuuma akaluluko. Naye ssebo njagala kutegeeza nti ssente ezo tuzikomezaawo. Tuzikomezaawo nze ne bannange n'abantu abatali wano abagamba nti kikafuuwe fe okutwala ssente nga tukuuma akalulu ka Bobi. Akalulu sikake, akalulu kaffe. Ate ssebo nange bwe bazikuwasa nezitangwako. Lwekyo ssebo ssente ezo twazeeyanza, naye okusinga kwa byonna ntendereza abantu b'emukono wano abagamba nti omulimu omulungi bwe gutyo gusaana kukola nga twebeereddemu buli omu. Oba oliawo omukulembeze yandibanga yeetaaga ssente ku biri eby'omusango. Kakati oba naziweereza bali mu kooti oba nazikolamu ki, naye ssebo twagala kigende ku likodi nti ab'emukono akaluluko bakakuumira bwereere. Era ne bawaayo nga buli muntu bwe yasuubira. Nkubuulidde twabadde kampu ngagga bya kitalo. Bambi nga bwe tutwala emmere ku polling station n'olaba bambi ab'NRM ng'enjala ebaluma. Enjala ebaluma. Ne tubagamba temufaayo. Pulezidenti yabaweereza piraawo mukwatire wano. Ssebo ne tubawanga ku mmere. Era kati bali eyo nabo bagande bannange. N'abasirikale ssebo twabawa nga bwe tubayimbira nti nze sirwana naawe nwanirira gwe. Naye no naawe toli musajja mmekete. Kubanga omuntu agamba omusajja ono ssente zino naye ateekwa okuba myaka 38. Abantu baba bakyegomba ebirungi bingi. Naye n'owaayo ogwe ng'omuntu n'obulamu. N'owaayo omulimu gwo ne bagwonoona. Kyokera n'osobola okugenda ku savings n'ogamba ab'emukono banaaba bakuumye akalulu naaba mpeerayo ecupa yaki y'amazzi. Ekyo kikolwa muntu alina mwoyo. Twali tulowooza bano bonna bakansala bambuuzanga nti okwesimbawo okufuna kaadi ya NUP ziba ssente mmeka? Naye tewali kuffe gwe baagamba nti sasula ssente bwe ziti ofune obwa candidate. Ate abantu bano nabo ne babeera balungi. Buli omu n'ategeera obuvunaanyizibwa bwe. Ffe mukono tubadde ne ofiisi za mirundi 2. Tubadde n'awaka ewaffe. Nze ne Mwamba Kireka awaka twasigazaako kisenge. Awalala wonna mu nnyumba. N'abaana abamu ne tubajjawo ne tugamba abantu bo bano
Choba ovudde na kisunga oba ovudde na kifuma gwekyama bukyami wali oli emmere onaabeko tugenda kutuula ku ttale senta paka nga tuweddeyo. Abasajja abo batuuka n'ekiseera ne bagamba Namboozi ono singa tumuwona kyebaava bagamba nti obululu obubwo twakabalako 62 ku buli 100 naye bw'olina bumala ne bw'otaddamu kufuna kalulu konna olina ne polling station ezibulayo zonna obululu ne babugata ne babuwono era ojja sigala ng'okola ki ng'owangudde. Akati ffe kyetugenda okukola tetugenda kutawaanya bwe tubazeeko ebitundu 62 ku buli 100 ofunye obululu 38 ng'akuvuganya alina gumu kitundu. Ndowooza tugenderawo tofaayo Honorable Namboozi. Elias Lukwago yanjigiriza nti abasajja abo bwakuba akabaluwa konna akagamba nti owangudde olina okakwata kubanga buli kaseera waliwo obosi ali waggulu bisobola okukyuka. Okiraba sajja beewuunya nnyo baali bamanyi enda kukwata akapapula kange nfumuke emisinde nkube enduulu ndeete ekidongo tuzina amazina emukono ebisigaddewo babeere nga babyekwatiramu ng'abantu baffe mbaleseeyo bokka. Naye beewuunya bwe nafunye obufunya mu results de bampadde nenzisa wano mu kooti ne mbagamba kati njagala kannabukeera sirina gyendaga okujjawo nga mmaze okulangirira Simbwa ne mulima Mayoni. Nagazi tubadde tulowooza tukawonye kalebedde ku ttale senta. Olunaku olwo amagye aga SFC gajja ne gawamba polling station ttale senta y'e Mukono ne bateeka returning officer ku gunpoint president nga ffenna tulaba. Waliwo okukunyumiza nti byagwawo naye nze Bakaluba Haji ono Eriso ono timu eyo yonna Nabukera ono Simbwa abasirikale bajja nga tutunula ebawamba ttale senta. Nenze njijukira nabagamba nti ffe tetugenda kutta muntu yenna ku lwa buyinza, but we are ready to be martyrs olw'akalulu kano. Tetwabaddeyo mututte ng'abaki era abatulizi. Ekisooka twalina a very very effective ttale center. Omuvubuka eyagiriko bagikulira President bendi kusanga ndi mukulaga ne waliyo ebintu byaffe ebimu kati bye tutakyayogera mu lujjudde kubanga abasajja bafuuse ekizibu kyennyini okutwalanga abaana baffe abato ne babatemula. N'olwekyo ttale senta yaffe yali 100% nga fomuzi zonna abantu bazikomezaawo kuba twagamba nti bw'otakomyawo declaration form ya Kyagulanyi tujja kunonako ekaawo. Tujagala tujja kunonako ekaawo tugikugjako naye ebinaddirira yonna twerenyanga wekka. Ffe twagatta obululu. Mwami Museveni yafuna obululu 49 e Mukono. Tugenda nno tuteekawo akakiiko k'okubuuliriza tulyoke tulabe bannaffe kyaba ab'ettima abawera 40 n'emiramba. Of course era mulimu n'emizimu. Tulina obululu bwe twakutte n'ennaku zino tutambula mu ngeri ya kigezi. Bwe tuba tujja mu gulupu enene bweti waliwo bye tulekeeka ne bendugamba bisigalewo biritwalibwa mpola mpola omuntu omu. Abasajja bakuba obululu ne babuwa abantu obuzibu ne busigala bumu babutuusiza batya mu box. Nze nabagamba bano ab'Emukono temufaayo
emirundi egisinga n'okubba akalulu era oba weetaaga abantu obatuma okubba akalulu ate ono talina. Tujja bawangula era ne tubawangula. Ssebo gwe tale senta yaffe eriko obujulizi eriko abaasoma ng'ofunye obululu emitwalo 17 mu 3,200 emukono. People power! Our power! Eyagezaako okukusembererako mu kufuna obululu yalina bukeera. Kuba abantu nga bamaze okuwa obululu emitwalo 17 nabukeera ono bamuwa obululu emitwalo 10. Kakati ekyo kitegeeza nti kuffe newankubadde abantu batwagala ne baba batuwa akalulu batusaako wansi ssebo gugwe, kubanga nabukeera yafuna obululu emitwalo 10 mu 2,662 nga gwe ssebo olina 17 nga Museveni bambi alinawo emitwalo 49. Minority yennyini. Era ffe ab'Emukono tujja kunyiiga nnyo kubanga mu disitulikiti y'e Mukono ffe tetulina kitubanjibwa. Ebifo byonna twabiwangula. Ennaku yaffe egamba nti baali mu disitulikiti kyaba abaatuleetera obuzibu kubanga ffe ebifo byonna twabikola ki? Reverend ono yagenda mu kalulu ng'abantu banakuwadde nga bagamba bye tunaalonda ku luno bye banassaamu ekitiibwa, naye era bamuwa obululu emitwalo 7 mwana mu 3 ng'oweenaalemu amuddiridde alina omutwalo 1.5. Ku bakansala bonna abali mu disitulikiti y'e Mukono ng'ogasseeko n'abavubuka, NRM yafunyeeko bakansala b'abakadde. Abalema baabale bagenza okulonda naye nabo tebannakkiriziganya kuba kati waliyo NRM endala nga yekkiriza nti yooli naffe atuli bubi era kati balwaninga nga bayindipendenti. Abo bayindipendenti 2 NRM omu mu bifo byabwe twerabira. Waliwo abantu mu bitundu ebimu abaatugaya tubagamba mujje mubeereko bakandideti nga bagamba naye ku lukiiko lwa disitulikiti ebifo 3 tetwafuna bakandideti 1, 2, 3 era ebyo byokka bye tutawangula. Bakansala bonna abalala ku disitulikiti bonna ba NUP. Tewali kyansanyusa nnyo ng'okulaba nga twawangula obululu bw'abavubuka kubanga oluusi baagala bayitaawo bakusosonkereze bakuyogerera ebingi. Agamba mukulembeze w'abavubuka wano ng'ababavubuka bawangudde, kale bajje bakyogerera e Mukono, bajje bakyogerera e Mukono tukole ki? Tubalabe abavubuka n'abantu bonna akalulu ka NUP. Nze ssebo nange neebaza Katonda. Waliwo munange omu namugulira obululu bwenfunye n'angamba weesimbye ka disitulikiti. Mugamba mu kibuga ky'e Mukono nga nfunye obululu emitwalo 5 mu 15. Nga nziriridde alina 16. Mwanyinaze mwami Kajimu mbadde musaba gyali eyo yeewombeeke ajje mpolampola wano wooli ate olaba ssebo wandagira kola ne bakaluba nenzikiriza onoofuna omulimu gw'omutuma mukama wange ensipe tetulina buzibu kasita alitegera naga nti gwansinga nnyo. Waliwo abantu baali bagaanye okuwa Simba ono akalulu
nga bagambye tetujja kuwasimbwa kaki kalulu. Kyenava nsalawo ne ŋŋamba tikangende nakifuma ndabe ate abantu bavudde batya ku gwe twakwasa ki flag. Bwe natuukayo ne mbabuuza abaayabe nakifuma people power nnyo ne mpulira ng'agamba nti nnyo ddala Kyagulanyi mumwagala tumwagala okufiirawo. Nammwe mukikakasa nti bw'anaabeera pulezidenti ajja kusalangawo bulungi ku lwa Uganda nti tukikakasiza ddala nti kati ate lwaki temulonda ono gwe yasazeewo. Simanyi mukitegeera mugambi yagala Kyagulanyi omwagala abeere pulezidenti ng'oli sure nti alina a very good judgment. Kakati bw'aba ng'akuweereza Kaggwa ono nti yababeera MP gwe lwaki omuwakanya Nakifuma awo wootudde kamange bwe baamala baali banzitiddeyo bansanga kasawo nga ntambudde olunaku lulambawo we nali ngenda kwolwo okusembera kwolwo mu nkiiko nga mulimu obukyalo obukadde. Aluwa omwana waffe bamuleke Kyagulanyi. Naye abasajja bayingira mu lukiiko luli n'emigo ne bakuba abakadde abo embooko ku mugongo. Nze bankutula omugongo manyi kyakitegeeza okubota omukazi ow'emyaka 8 omuggo wano mugongo wano mu nkizi. Abasajja abo n'obutemu batemu. Naye bwe navaayo ne bagamba nti kemujuddemu tukubire Nambooze nga tannatugamba na bigambo bye tubadde tumanyi nti agenda bitugamba bitunyumire. Kaakati katowe simbwa akalulu asobole okutegeka omukolo Nambooze akomewo ayogereko. Kale waliwo muganda wange eyanyiigira n'agamba Nambooze toba kujja akalulu ako tekaligendeddeeyo. Naye nze nakukolaki emugamba munange siwali buzibu era nkwagala nnyo infact biba bya mukwano. Patrico yasinga okuba mukwano gwange okusinga simbwa. Naye ne mugamba nti ono bamukwasa ki flaga. Bw'atawangula abo bajja kuddayo bagambe nti Kyagulanyi abadde yeewasira yafunye ba MP 3 era mumanyi nti yakumwongera omusaba ansonyiwe. Nekyo njagala omugamba ne Yesu yennyini bwe yali wano ndowooza yatuukako mu biseera bw'emiti ng'abantu bagabana ebifo kyeyava agumya abantu nti temutya mu nnyumba ya Kitange mulimu ebifo bingi. Senga tekibadde bwe kityo n'alikoze ki? Awo Yesu yali agumya abantu nga baagala ottoloka kubanga baali balabye obufu obutono obw'abayigirizwa 12 ne batandika okutandikwa okutya. Naye Yesu n'abagumya nti banange mu nnyumba ya Kitange mulimu ebifo biki bingi. Mmanyi gye tugenda pulezidenti nteebereza buteebereza ng'omuntu omukulu nti oli kumpi kutulagira timugende okuva kwerosi wano mulonde obukulembeze bw'ekibiina kyammwe kubanga buli kibiina we kiba kitandikira waggulu ekiryoka kikka bwe kifuuka ekigundiivu olwo kitandikira ku byalo. Era nze mmanyi banaffe abamu tofunye mukisa genda mu palamenti oba kansala tuteeteeketeeke okyafuna ekifo mu kibiina kyaffe ate tukikolerere nnyo. Olugendo lwe tukyatambula lwe lusinga obuwanvu. Wajja tuuka ekiseera ng'oli mugundiivu nnyo mu NUP kati nga bw'oba onyiigidde wano nga gwoba okooye banyaga. Nzayise mwongerere yampita emabegako awo n'aŋŋamba nti nkuyise kugamba
nti eno ebadde harvest time eya DP naye kati Mukama omukisa bajjeeko aguwadde Kyagulanyi. Era mazima ffe twalabye ku kye bayita harvest. Twalabye harvest. Twalabye abantu nga basanyufu. Twalabye abantu nga batwagala. Twalabye abantu nga amaanyi gasusse bewaayo. Obeera oli awo nganza badde akulembera bannange ng'omusajja ava mu dduuka lyajja asooba mpola ng'akuwa emiliyoni yagamba mwongeremu amaanyi. Ate sebo pulezidenti mwenaalemu eyo olinayo abawagizi bangi nnyo. Era nali mŋŋamba Muzeeyi Museveni nti bw'aba ayagala okutegeera kye ŋŋamba olunaku lumu yeerangeko yeewaayirize bagambe nti Museveni bamuwambye bannayuganda bazine. Agenda kubuuza nti okikakasa ne byabakama yazinye tiyazinye ssebo. Nti tosaaga nankabirwa naye yazinye tiyazinye lwa kisaanyi. Banafu abamu bambi batya buki twebaze bwebaza Katonda eyatutonda n'emitima egitatya. Naye nno nze ntya nnyo naye Mukama yampa ekitone kimu buli nnaku okuddayo okukola kye nabadde nti eggulo kye natidde kyo bwe bukya wentandikira ate kati nga nkiddamu kati ate nekintiisa ekiro ate njali bukya ate nenkiddamu. Mwe bwe muteegobeemu kwetya gavumenti egenda batya. Gavumenti etya batagitya. Temumanyi nti emulago teri ddagala teri ddagala si kyekyo. Naye nze nendwala wano ne bantwalayo bagamba munoonye mangu eddagala muwa akakazi ako katuviire kagende kubanga nze negobako kola ki kati bantya. Bantu mmwe layini yokka eri wakati w'okununulibwa kwaffe n'okusigala mu buddu bagiyita kutya. The only thing we have to fear is fear. Nolaba akasajja kasuze nanjala bakaleetedde akawunga n'obujanjalo babuleetedde mu baketi ne babasenera noga nti kakati ate ako ne kamalayo kati kakali akawunga ne kaga tokawuko. Nolaba abasajja baffe 10 nga bagenda bakirira ekibira era abasajja bayiseewo bw'oli mukazi. Balamu eyandeetera okuvumbula okuleeta ekigambo ekipya mu politics wa Uganda kye bayita useful idiot. Yagenda ku radio ne ku TV NBS n'alangirira ngenda kutwala abaserikale 600 ngenda twala abantu bange 600 namboze alyoka ategeere kiki full idiot kyasobola okukola. Taata full idiot nga saakulabye lwaki wandeetedde okutegeka nendegeka kubanga nze nagambye bugambi ffe tetulina muntu tetulina ki buli muntu wa Balamu omu nja muteekako abange 3 nemba kuŋŋaanya 108 bali wali bagamba lwaki watulimba nti waliyo waaka. Waji nange nyimbemu wadde sibimanyi Balamu olaba basiba akanyama naye nga waakawambwa.
n'akuyisa ssente n'amala n'akuyisa ng'ente wakawambwa era nabo tebamanyi lwaki mubatya baddawo ne bagaa nti batutya. Museveni ayita emukono mu mmotoka ye n'akuba jambo ne wabaamu amamuddamu 5. Mukazi we n'agamba mwanguwe batukuba amayinja naye nedda bano basiru ba wano batukubira jambo. Ekintu kye twasooka okugoba emukono era kyengamba abantu bano twegobeko okukola ki okutya ba NUP yonna gye muli twegobeko okukola ki. Ebbanga erisooka lyonna ffe tuwadde ku kibi kisikire nga tuli ku bibiina by'abakitaffe bye baatulekera nga tubirwanirira. Webale nnyo mukulu Kyagulanyi otuyamba naffe tukole ku nsobi ezaffe. Naffe bwe ziba nsobi naffe tukole ensobi ezaki. Webale kutuwa mukisa naffe okutandika ekibiina ku mulembe gwaffe kubanga ensi ekyuse nnyo mu bintu bingi. Amaanyi g'osobola okukozesa okutereza ebimu ku bibiina by'obufuzi mu Uganda n'ebyopposition gakujja kuno ne gakutuusa ejjinja mu buli kigambo kimu ky'oweeri. Ffe abamu twatukano kyantu nti bannange wano ne bwe nnaakola ki wano waliwo eyatuyoola ettaka. Akati twafuna omukisa ne tujja n'ekibiina munaffe omu natuterawo ekibiina ekyaffe. Abaana baffe bali babasoma ebitabo ne bagamba nti abo bawangula lwakino oba byabalema lwakino naye nga tufunye omukisa naffe okutambulirako mu kintu ekivudde mu maanyi gaffe. Kiringa tawuni yange eyo ey'emukono temulimu kizimbe kya muyindi byonna ebirimu ng'ojja emukono ye tawuni zezo site bannayuganda ze bazimbye mukono. Na wano tuteekwa okuba nga tukolerera ekibiina ekyaffe era wenjagala okusembyayo bantu mmwe abatudde wano mu maaso gaffe mwena mwayitidde ku linnya ly'omuntu omu. Nze nasse kubeera ye era buli nnaku njatulira bakaluba ono nti bakaluba abasentawo nali sijja kukusonyiwa. Naye laba bwe twegatta bye twasobola okukola mulabe ekintu kitono nnyo. Bwe twali tuwalaggana nze ne bakaluba nayitamu emukono n'asenguka n'agenda neyefunira kaki ka constituency ke akalala ne mulumbayo ne muyekera ne bakamugujjako era nako. Kambe wali tambe kyono naye kati abantu b'emukono namwe mulabe emyezi bwezi gibadde ng'emyezi 3. Omukulembeze waffe atugambye nti no bantu mwe mukole babiri mukono nze ndaba bw'agenda okufunamu. Mulabe mu myezi 3 kye tusobodde okukola. Mumanyi nti ekitegeeza district number obutabaamu MP wadde omu ow'NRM. Mumanyi kye kitegeeza mu municipality number obutabaamu wadde kansala omu bw'ati ow'NRM. Obutuufu mukulembeze oli mutuufu tuteekwa okwolesa byonna twegatte omulimu guno gugenda kutwanguyira nnyo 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 nnyo.
twabagamba nti obagga owalana munno muwalane naye ffe tutambulira ku biragiro bya mukulembeze waffe baatugamba Nambooze ne Bakaluba muyite waki. Kakati olwalira abantu abo bonna bakansala bakyamaani abo aba municipality tubalinamu nnyo essuubi ku kye tuyinza okukola ekatosi okubeerayo n'essite ng'eri ku nnyanja bweti nga katosi we wafaanana. Ab'NRM batondawo tawuni kanso beebale tebajjanga okwo bwe baba bakyalinayo ku kadde namuguno omwezi ogumu ogubulayo tubadde tubasaba batutonderewo site endala nga 5 ne tawuni kanso nga 2 ezo bajja ziwangula tebafaayo. Nawulidde nti bagenda kutukuba ekijji bagenda tukola ekyamaanyi. Mwami Museveni yagambye mu nnaku ntono ayagala disitulikiti 25 nga zikoleddwa mu Buganda. Emu ku constituencies empya ya kujoga Kabaka nti baagala bagende Koome basaleko Koome bweti babagambe muli constituency lwaki Abaganda babanyigiriza mwe muli Bakoome era nga basuubiza bwe bagenda bawandiikira Bayibuli mu Lukoome mbu bagenda kubawa leediyo ng'eri eyo ku bizinga Koome ng'eyogera Lukoome. Yenze gwe mulaba wano nze ndi mukyala wa Mukoome n'abaana bange Bakoome. Jjajja wa mwami wange ye yali kiifu ye yali omukulembeze w'Abakoome era mpozi kati banabba bubbi singa Koome ekyali yekka singa mulamu wange gwe bayita Njuba Franka singa yesaaba Koome kale mujje mumuyite mugambe nti tukuyita ojja otandikewo Koome pozi bugenda kuteekako balimba naye ffe abantu abalina akalandira ku Koome tugamba ffe tuli Baganda Abakoome. Abaana bange Bakoome Baganda ng'abalala bwe tuli Abaganda Banakyagwe ng'abalala bali Abaganda Banabuddu bano Baganda b'Ekkoome. Kituufu yes Mwanga ye yatabaala Koome okugireeta okufuuka ekitundu kya Buganda naye balowooza mbu babaagala lwakuba Ekkoome eyo kati ettaka lyayo libaluma. Teriyo wadde essomero erimu erya senior secondary erizimbiddwa ku bizinga by'Ekkoome. Teriyo wadde akaato akagamba nti omukyala bw'alema okuzaala ku bizinga Ekkoome kano akaato kamuddusa wali ku mwalo ne bamutwala mu ambulance. Tebaddeeyo ssomero Ekkoome okutuusa ono Bakaluba bwe yagenda n'azimbayo essomero. Akati n'omukulu yabasuubiza leediyo ndowooza n'abaterako ne TV. Mwatuno ngate buleediyo kwe tubadde tugenda okuwulirira Abakoome nga boogera olukoome lwabwe yabutusuubiza naye tebujjanga. Abantu b'Emukono awo wajja kubaawo olutalo kubanga buli muntu yenna alikanyukira Ssaabasajja embazzi nze ngenda gigaaya. Ate ffe ab'Emukono bakimanyi nti Nambooze bw'ayingira ku kintu bintu bisatu byokka ebisobola obaawo awangula. Ekyokubiri abeera mu ddwaliro ku kitanda nga bamubbye. Ekyokusatu aba mu kkomera tewaliyo kirala. Kasita ekintu kikwatako tutya engalo okuba bukubi n'onteeka ku kitanda naye siga nti wakyendesezza. Olw'okuba abantu ba Buganda bakoze ng'abantu abategevu bwe bakola nga gwe mulundi ogusookedde ddala era Kyagulanyi weesuneko Abaganda okulondera mu block nga block vote.
kati ekyo kye kibalumbisa kabaka waffe bamukyunyembu batondawo kkoome gye tuli. Ekiteeso ekitonda kkoome okubeera constituency kirina okusooka okuyita ku disitulikiti y'e Mukono Bakaluba w'oli. Nze ne Nabukera ne Simbwa ne Kayondo ne Mulima Mayuni naffe mu palamenti gye tuli. Ebigambo by'okuyikiriza Ssaabasajja Kabaka byakoma. Ebintu by'okuyingirira Ssaabasajja byakola ki? Byakoma. Baagala era kusalamu constituency yono. Bambi eyo bagitusalire nga tujagala. Ng'eyo tugyesunze nnyo. Bagirange etandika enkya. Era Nakifuma bagiteekawo ne banaateekawo constituency 10 mu Buganda nkulayirira president tebagenda kuzituwangula. Olaba baatulemeddwa okutuwangula nga buli muntu ali yekka gy'ali. Naye ate wano we tugenda tusimbe tugenda Nakifuma basazeemu. Kyenva njagala n'okugumya abantu be twawangula mu bumyufu. Emyaka tegijja na kusuuka mingi nga wetozze kusaavinga mu kifo ky'olabira ddala ekirungi era ekitugasa ffenna. Tetuwalagana sooke twagalane ffekka. Abasajja batutulugunya nnyo. Ffe kati twerabye ku ssanyu. Twerabyeko ku ssanyu kati. Manyi abaana bangi bababuzizaawo. Ssebo wajja e Mukono batta abaana 5. Nawulira nga ne ddereeva wa mukulu Simbwa wali. Kwaliko omwana wa mwannyinaze yasimbayo kitooke yabejjuka mu mute wabejjukamu. Naye omuwala gwe baali naye ka pikipiki ye yafa. Kakati n'oli okumugamba nti yawona kwe kusuubiriza kuba buli waabeera bwati n'abanga azuukamu nga omuwala oyo yawonye. Buli lwazukuka balowooza ki? Muwala oli kasita bitandika awonye nga basawo bamukuba empiso nga ddawo. Abo motoka ya poliisi yabanona wabbali nebatomera nebalinnya nebatta e Nakifuma we bayita mu Kalagi ng'olunaku lwe wajja e Mukono. Ono naye baganda be baali ku pikipiki ne babatomera era nitugenda tumuziikirako abantu 3 mu famire emu. Waliwo ebintu ebiruma. Ekigambo ky'obutta abaana abato nga kiruma. Olunaku lwekyo nalabye ekifaananyi kya Nubia n'edinga aleze omwana we ne mpulira pulezidenti nga nnumu. Pulezidenti owulidde wano abantu abagamba era ffe ab'e Mukono tulabemu bw'onooba ng'olonda ekifo kya leader of opposition. Mukama wange nze njagala kubeera leader of government business. Ate bitali byakulimba ekintu twakiwangula. Omanyi mu parliament aba gavumenti eri mbuyinza baleeta leader of government business. Aboludda oluwangule ne baleeta leader of opposition. Bukyali nnyo bantu mmwe ku lunaku luno okutandika okugamba nti nno oyo Nambooze abeere leader of opposition nga lwaki tetwawangula? Nze nja kubeera leader of government business. Tukyekutte ekyo ekifo ekyo ekyokubeera leader of government business. Mukama wange kyo tukyekutte. Era bw'oliba Nambooze atulaawo ye leader of government business togenda kujula. Nze nina ekizibu kimu bwe njagalira ddala. Abaana abo boolaba bancunya
abamu bali awo banchunya bane mwanchunya ne mwagala n'okunkubamu empi yogera mangu nti oli wa Kyagulanyi ojja kukyogera akalulu weekali naye naffe leero tukolereyo ku kyaffe omanyize mukono sebo abantu bayo bankuza ekyejo pandiika bubuwandiisi lukalala gundi bwe muba mulonda ng'abantu balonda ekyo mukono municipality bakimpa bw'otayita wange tosobola kufunayo wadde akafo ak'okubeera chairman ku stage ya boda boda abantu bakeera ewange nga ze kuŋantonale bonzize kweyanjulira nti ngenda kwesimbawo kuba chairman bw'akatale ye ebifo ebyo byonna tubyetaaga n'obwakalinda luzi naye sebo wadde banjagala bwe batyo baali bampisaamu empyabo bakuba nange sebo sigenda nga baagala tukole naawe ne mbabulira ensonga zange ne mbagamba nti nagenda nga ku rediyo ye Mukono ne mbagamba bwe bulutuukira mu 2021 nze ngenda okuba ne Kyagulanyi wano e Mukono awo omulaba babyogera kati nga badduse era bwe naddayo ne mbaga nti banange 2021 yatuuse mumulaba nti ye ani ali ne Kyagulanyi nti gwe tinabagamba atya nti bwotyo ddala era sebo ffe bwe tusalawo okuwagira ekintu tuwagirira ddala omutima gwaffe gwonna n'olwekyo mukama wange nalyogedde ebigambo bingi naye bujja kuziba buke ate ng'abantu bano bakwesonze nnyo okulira ebigambo byo ekigambo ekisinga obukulu nze kyembagamba mu maaso go wano amangu ddala bw'onoofuuka mmeeya asaba embuzi agobe abantu abakolera ku makubo abanaku abanoonya 10 wolifuuka mmeeya bba ettaka ngenda kulwanyisa nga simaze nakujja wano magere kusaba lukusa aba movement tetwabakyawa ku feesi nti babi twakyawa bye bakola nammwe temubikolanga muyimirire fera tuyimirire okugjako omukulembeze alaye Museveni mumwegaana n'ebikolwa bye mubyegaana mwe temulikola bwe mutyo temugenda kuddira bubbi buyita development mwebale nnyo mwebalire sebe waliyo abavubuka ababazi e Mukono bawulidde nga tujja wano beseeta egoma ne bagamba nti akantu kano katwalire pulezidenti waffe bwana akatunulangako ategeere nti gye tuli basajja be n'abakyala be ne Mukono ababazi bano balina association yaabwe eri Goma Reverend katwale Kyagulanyi wamponya kati ntumala ebirani tukimanyi nti wano wasigalawo bwomu naye ate tumanyi nti abantu bangi nnyo bali mu makomera famire zaabwe ate zikyuka ne zitunula eno oluusi newankubadde twabadde tumanyi nti Suubi ne banne tebaliiyo era ffe ab'emukono kye twakwebaza ennyo nti bwe bali kujja baana abo wano abo abayogera bye boogedde babyogere naye tewali gwe bajja kukolako reverse psychology naye tulowooza nti katutwale gano amatooke omukulu ye yanaamanya nga bwakyaza abantu be amatooke go gavudde nakifuma
amagi gavudde njeru wenjeru oyo yazagavudde sebo tabyeko wadde erimu geko kenyini troziri 5 omanyi abinalemu bwakwata mu ngalo nti oli otya bw'oziddamu omala zibalolawo bazikyawera 5 asobola okubanga yazibaza eki sebo ffe mu kibuga tetulima era ebiri mu buveera ebyo bye byaffe ebya municipality abantu bakwesunga lwonojje mukono obalabeko balina ebbanja ery'omudda ku mudda bino byessebo byetwetise netugattako byenja okukwasa milioni 25 si zaffe gwe wazituweereza tukuuma akalulu neffe akalulu twakuuma kaffe twali beetegefu n'okuwaayo obulamu bwonna n'okuba nti walowooza n'ozituweereza wali mulowooza nnyo webali ddala naye n'okuddiza kulwa mwoyo n'owaaku wakati mbwentewazesebo ono Reverend Bakaluba ye yakulira okukuuma akaluluko era ng'omulimu akola ne kaweesa fe abalala ne twegattako era abantu bakuwa buya akalulu teri muntu no yatugamba nti kale mumpeeyo 1,000 ate emirundi egimu be baatuwanga ne tugenda abantu basonda ssente ne bazituwa nze natya butimwa mange ngaya nti obuyinza obwo nga tebabumpanga naye nga abantu baagala bajje wange bandeetere ssente zo naye bagamba bananga obuyinza obwo babadde tebannakola ki tebannabumpa n'olwekyo abantu b'emukono beetegefu okuwaayo kyonna kye twetaaga okukuuma NUP. Nze bano bansayiniza n'ekiwandiiko nabagamba banaye ofiisi yiiyo ngibawadde nagamba ebya NUP si bye byammwe biri gye muvudde wandiika nepandiika ekizimbe kino kibeeremu ofiisi za NUP paka bo bwe banaalaba nga bakikuuye. Nafuba akasente k'omupangisa naye si kanene nnyo ate naddala bannayuganda batuyambye ne batuwa omulimu guno ogwa palamenti batusasula bulungi bw'oba ogeraageranyiza ne bannayuganda abalala. Abasomesa gwe batunuulidde baabaggalirawo amasomero gye basomesa tebakyafuna musaala bali 35,000 abasomesa mu masomero ga private. Abantu abakwata ssente zaabwe ne bazissa mu kuzimba amasomero nga n'ezimu za looni bakutunuulidde. Omusajja agadde amasomero bizinensi z'abantu kati Bakaluba ono mu constituency yokka eya Mukono North yali alina essomero ku buli muluka. Bakaluba alina amasomero mangi nti yayamba n'ab'ekkome n'abazimbirayo essomero nga tulina eggombolola nnamba nga temuliimu ssomero lya gavumenti. Ono Bakaluba n'alizimbayo. Kakati we balabye ebyokubawa balabye kubawa constituency. Naye abantu baffe abalina business ze bateeka mu masomero basula bubi. Ate sente zikuŋŋaana eyo ffenna ne zituddira. Kubanga ffe abamu tubadde tusaplayinga mmere ku masomero okwo. Abalala batunda stationary. Wano ninawo omukyalo oyo kamukulage. Kyala munaku awagira nnyo bambi n'okukaaba oluusi akaaba bwe biba byetaagisizaamu okukaaba. Naye anti Jane oyo omulimu gwe atunga school uniform.
mwaka mulamba takoze naguno ogenda tandika omulala tamanyi nti alikola kubanga amasomero gakola ki bantu bangi bali mu kunyolwa ate ebya covid bitandise okutwewuunyisa ono covid aluma bannayuganda ekitongole ky'ebyobulamu mu nsi yonna kyalize ne kimuyigirirako bingi kubanga ennaku ezo ezabadde ez'okulonda sebo naye yavaawoko n'agenda ewaabwe okulonda covid gwe ŋŋamba kati olwawedde bappa yatukidde mu kooti nti bananti mujja mu kooti eriyo covid kubanga sebo babadde bakimanyi nti bannayuganda bajja okooti naye nze nkugumya pulezidenti ab'ebitundu ebirala bayinza obutasobola naye kooti enkulu eri wali okulinaana ekisaawe ekyekkololo bannayuganda ffenna abalowooza nti baatubba akalulu tugenda kubuulira olunaku nga nkusaba mukama nge nga nkwegayirira omulimu ogwo ogutumenze ffenna tugende bali mu kisaawe ekkololo tuteekawo olutimbe tulabe ebiri mu kooti tugendawo ekkololo mu kisaawe tulabe ebiri mu ki ebiriddirira katonda yalimanya tujja mu kooti omusango bwe gutandikira mu court of appeal ne gutandikira mu supreme court ng'owabira akalulu otandikira mu supreme ki bw'ova mu kooti eyo nga tomatidde ojulira mu kooti y'abantu tugulinza okukusala omukulu owinye odoolo yategeka okusala omusango era wamuyambye n'obawane ku mukisa nti naawe tuyitewo court of appeal ng'omusango oguganye mu supreme court bagiyita public ki omusango tujja kukusala kabalamuzi abatalyanguzi omusango tujja kukola ki omusango guno tugenda kugusala si kyekyo omusango guno tugenda kugusala si kyekyo abalamuzi tubabadde omukisa muguwulire naye omuli kusinza Museveni nga naye ajja mu kooti yaffe ey'abantu ng'emuwapiira naye pulezidenti beera ngumu nti omusango ogwo gugenda kusalwa mu ngeri ey'enkomeredde mu kooti y'abantu era mu ekyo tojja kutusanga nga tulina wadde akawulayo akatono bwekati. You will not find us lacking. Tugenda kusooka tujje mu kooti kubanga omusango oguliwo gwakubba bululu bwaffe tebananye ne musango bwe tunaamala Winnie Dolo kakutande oleme kuyigira ku munno we Kenya bannayuganda bagenda kusala omusango guno. Era buli gye muli muyiga amateeka muwawule kalaamu tujja kusala omuki mwebale nnyo mwebalire ddala Katonda omulungi abankuumire tetuba tuddayo tutambuze bulungi n'obwetowaze obungi ssebo nkuyita oyogereko eri abantu bo bano abava mu kuteeka mukono. Bangambye nti nkole akalombolombo pulezidenti mukwasa ekimu ku bye tuleese leeta tule y'amagye eyo kiyimba.
People power. Our power. People power. NUP. Everywhere. NUP. Olutalu ngalubide. Tuliyambale ngule. Tuliyambale ngule. Tuliyambale ngule. Olutalu ngalubide. Tuliyambale ngule. Tulizima mu Uganda. People power. Our power. Our power. People power. Mubale nyo mwebali edala mwetulire ko basibe banyama. Baganda bange mukama mulungi. Kiseera kyonna. Banaye mukama mulungi nnyo atusinkanyizza olunaku lwa leero. Mukama mulungi nnyo abakumye nga muli balamu, ffe n'atukumye nga tukyali balamu. N'okusingira ddala mukama mulungi nnyo okuba tulagana ddala abasinga obungi ku mmwe nga muli bawanguzi nga tuli bawanguzi ffenna. Obuwanguzi si bwaffe nga bantu kinnoomu, obuwanguzi obwo bwa bannayuganda. Obuwanguzi obwo bwa bamaama nga maama ono omukadde naye alemerako natinatina amaking sure nga byalina mutwe bituukizibwa ne ku mubiri gwe. Obuwanguzi obwo bwa baganda baffe abavuzi ba boda boda, abasiisi ba chapati, ababaza aboziki ba welding, abateesimbawo, abatamanyi na kwogera luzungu naye nga bakola kyonna kyonna ekisoboka okulaba nga ffe ababatusako amawulire ag'okwenunula ddala gatuukirira kuba bamanyi tukikola ku lwabwe. Obuwanguzi obwo bwa baganda baffe olunaku lwa leero abali mu makomera ag'enjawulo. Mwebale nnyo bino byaffe ng'abakulembeze temwena biwuliriza. Obuwanguzi obwo bwa bannaffe abali mu makomera gye tumanyi ne gye tutamanyi. Nga bali makomera si kuba bali besimbyewo naye nga bali makomera olw'okukkiririzamu ebyo bye tukkiririzamu n'olw'okuyimirira ku ebyo bye balowooza. Obuwanguzi obwo bwa baganda baffe ne bannyinaffe olunaku lwa leero abatakyali mu bulamu bwa nsi eno nga baatemulwa olw'ebirowoozo byabwe, olw'ensonga ezo ze tuyimiriddeko. Obuwanguzi obwo bwabwe. So nga sina kye nayogedde, njagala nnyo mumanye bakulembeze bannange nti tuli wano, tuli ku mitenda gye tuyimiriddeko, tuli mu bifo by'obuwanguzi bye tuyimiriddeko naye nga tetuliwo ku lwaffe, tuliwo ku lw'abannaffe abo abantu ba bulijjo. Ekyo kyekyali ekisuubizo kyaffe okuva mu ntandikwa paka kati, era kyekiribeera ekisuubizo kyaffe olubeerera nti amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe. People power is our power. Twajja kwoleka maanyi g'abantu okusingira ddala abantu ba bulijjo abanyigirizibwa, abaagala enkyukakyuka era abaatwesiga. Ekyo kikulu nnyo okujjukira naddala mu kaseera nga kano wakati mu buwanguzi. So nsanyusa obasinkana mikwano gyange era essuubi lyange n'essaala yange
kukubeera nga mukyalina endowooza eyo nga yendowooza gye mugenda okutambulirako yamaanyi g'abantu. Olunaku lwa leero njagala obbaaniriza n'obbayozaayoza olw'obuwanguzi bwe mwatuukako. Muyogeyoge nnyo mikwano gyange, n'okusingira ddala njagala obbategeeza nti tebinnaba kuggwa. Tebinnagwa, bitandika butandisi. Muganda waffe omu yakyogeddeko, mukulu Peter Kabanda Robert. Oyo no twakola naye, twakola naye awe Kamoocha nga mama wange apangisa ku muzigo gumu n'abaana be bonna, ne mama we nga apangisa ku muzigo mulala, ng'alina amannya abiri, nze nga nnyina limu, nga bampita Robert, ye nga ye Peter ate nga ye Robert, ate nga twali myaka gye gimu. Nga lwenkoze ekirungi ne baga Robert yakoze kino, ng'awe abeera naye Robert agaye yiitu nange nze Robert, naye nga bagamba Robert azize omusanga yangu amangu ogamba nze Peter. Nsanyuse nnyo okulaba muganda wange, naye nzikiriza ne mate kukkiriziganya naawe mukadde wange. Ffe tetupulanningangako era abantu tebatulondangako okubeera mu opposition. Bannayuganda nga 14 January banonda okubeera president wa Uganda. Era mu programu zange siinamu programu ya kulonda leader wa opposition. Mu programu zange kulonda ba prime minister, vice president, ba ambassador n'ebifaanana bye bityo. Sijja kuba okulonda ba RDC kuba abo tujja bawera. Tuyina kutambulira mu mateeka nga bwe galambikibwa, ate tuyina n'ekigendererwa ekyokusala okufulumya ssente z'omusolo mu bifo ebitalina mugaso. So tetulina program ya kulonda leader wa opposition kubanga tetuli opposition. No, tetuli opposition. Singa mwami byabakama yayinamu okuswala okutonotono, singa yayinamu ensonyi entonotono, yandibadde ayogera bannayuganda kye bayogera. Naye yasalawo n'abikola nga bosi we bwe yamulagira. Ekyo tekitegeeza nti twakoma. Bangi nnyo njagala bazaako emabega mikwano gyange bwe twali tugenda mu kulonda kuno, mwenna mwali mukimanyi nti mwami byabakama mukozi wa Museveni. Mwali mukimanyi nti mwami byabakama newe basa emisango emijweteke ku Dr. Besigye ekyokwata omukazi, mwami byabakama yali omuwabi wa gavumenti. Era mwali mukimanyi nti mwami byabakama yagenda okulamula okulonda okwo. Naye ne tugenda mu kulonda n'abannyonnyola nga bakulembeze bannange bangi baali tebakkiririza kukyagenda mu kalulu, nga bagamba nedda, lwaki tugenda mu kalulu nga tumanyi byabakama agenda kusala bifu. Ne mbagamba baganda bange, essubi lyaffe teriri mu mwami byabakama, liri mu bannayuganda. Era ne mbategeeza nti bannayuganda balina obusobozi okwogera n'eddoboozi ery'omwanguka. Mwami byabakama byanaayogera oba byanalangirira tebitukwatako. Bannayuganda bali 45 era bajja kwogera n'eddoboozi ery'omwanguka. Mwenna abali wano seetaaga kibalaga, seetaaga kibajjukiza. Newankubadde bajjako intaneti, newankubadde badiployinga amagye buli wamu, newankubadde bakola kyonna kyonna, bannayuganda bayogera n'eddoboozi ery'omwanguka. Era mwenna mwakiraba nti nga bajjeko intaneti tewali information weyinza kutambulira. Era nga n'ebyaliwo tuze tubiraba oluvannyuma nga tubi uploadinga. Mwami byabakama nga bantu bakamala okulonda, ye yasooka kulangirira ani awangudde, ne bagenda ne batandika okubala obululu. Mwenna ne mukiraba bannayuganda. Era bangi nnyo mubadde mumbuuza bannaye kakati mukulembeze tugenda kuzzaako kina. Bagamba kuva mu ntandikwa era nkibagamba n'olunaku lwa leero nti Museveni okumuwangula tulina kubeera banjawulo nnyo ku ye, si kubeera nga ye.
Museveni bwe yali ku myaka gyange yakuŋŋaanya abavubuka ne bakwata mundu ne batandika kutemula abantu y'okufuuka pulezidenti ng'abantu abasukka 5,000 bafudde. Tulina amaanyi. Museveni ne ttiimu ye bazeeyi, ife b'amaanyi kati. Tuli bangi okubasinga, tuli bagezi okubasinga, nkakasa tulina banyiivu okubasinga. Naye olw'endowooza yaffe basebo ne bannyabo tetwagala kukola bintu nga bo bwe babikoze newankubadde tuli banyiivu nnyo. N'olw'ensonga eyo oluvannyuma lw'amaanyi by'Abakama okulangirira ebifu nga naye kennyini akimanyi, nalangirira eri bannange oluvannyuma lw'okwebuuza ku bantu ab'enjawulo ne tukkaanya nti tukozese amateeka paka kulisembayo, buli mutendera tuguyitemu paka okusembayo, kwe kusalawo okugenda mu kooti ensukkulumu. Si nti twesiga nnyo abalamuzi, nedda, ne kino tekiriko kwesiga mulamuzi basebo ne bannyabo. Tosobola kuntunuulira n'ogamba nti no ndi muyindi ng'ondaba naawe. Tosobola kuntunuulira nga bwe ndi n'eddoboozi yange n'ogamba nti ndi mukazi. Kitegeeza nti ku bujulizi bwonna obuliwo ekkooti enkulu ensukkulumu eya Uganda tetugisuubira kulaba kala myufu egambe no kala njeru. Tetugisuubira kulaba amazima ate yo esale ebikyamu. Bw'otunula mu misango egize egitwaliramu mu kooti mu 2011 ne 2016 ejja Dr. Besigye ne Honorable Mama Mbabazi. Yes, waliwo obujulizi ne kooti omusango ne gusala kifuula nnenge. Ekyo tukimanyi bulungi nnyo. Tumanyi ebyafaayo by'abalamuzi bonna naye tulowooza nti twagala tukibateeke maaso ate ku mulundi guno basebo ne bannyabo empaba yaffe yonna yonna buli kye twogerako kiri mu maaso g'abantu. Omulamuzi tumubuulira olwedde abantu kye bamanyi nti kyali kya bumenyi bw'amateeka okunnemesa okugenda okwebuuza ku bantu, kyali kya bumenyi bw'amateeka okumpamba ku nomination, kyali kya bumenyi bw'amateeka ebitongole ebikuumaddembe okwenyigira mu kulonda naddala amagye, kyali kya bumenyi bw'amateeka okuggyako intaneti, kyali kya bumenyi bw'amateeka okulangirira awangudde nga tebannaba kubala bululu, kyali kya bumenyi bw'amateeka okukola bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti. Obujulizi obwo twagala tubupresenting maaso g'abalamuzi tubatunuulire nga amaaso agabatunuulidde gali amaaso 9,000,000 kuba tuli abantu 45,000,000 buli omu alina amaaso ameka? Then tubalindirire ng'era tukimanyi basebo ne bannyabo nga Honorable Namboze bw'akyogeddeko nti abo abalamuzi bakozi bammwe, abo ba public servant bakozi b'Abannayuganda. Era nga bwe tuzenga tubagamba nti omulamuzi asembayo ye Munnayuganda. Nti era abalamuzi baffe nga mwami Byabakama bwe yaweebwa omulimu mu ssemateeka ogw'okusala amazima mu kulonda ne gumulema ekibeera kiriya nti gumulemye, Bannayuganda abatunulidde ekkooti enkulu era abalamuzi abo bwe banaakola nga Bannayuganda kye beeraliikirira, then eyo level eky'omukisa omulungi tujja kuba tugimaze ffe ng'abantu. Naye okusingira ddala tuba tudda mu court of public opinion. Ekkooti esembayo y'Abannayuganda kuba ne mu ssemateeka waffe ennyingi esooka egamba obuyinza bwonna buli mu bantu. Naye njagala nnyo omugigi gwaffe gujjukirwe ng'omugigi ogwagoberera amateeka wakati mu kusoomoozebwa. Njagala tujjukirwe ensi yonna ekimanye titwayita mu buli step. Era bwe banaalema okulaba amazima ng'abantu amaaso 9,000,000 bwe bagalaba, then ensonga eyo ejja kukwasibwa abantu. Era nkakasa Bannayuganda tebasalangako kikyamu era tebajja kusala kikyamu.
kyenjagala mumanye mikwano gyaffe nti twawangula. Honorable Namboza akyogeddeko, njagala nnyo okwebaza bannayuganda bannaffe abali wano mu Uganda n'okwetooloola ensi yonna. Kyali tekibeerangawoko okusobola okuŋŋaanya obujulizi in terms of declaration forms mu ggwanga lino lyonna lyonna. Mwami Museveni yafuba nnyo okutubuulirizaako n'ogamba bano bakola naani, era mwalaba bakwata campaign team yonna. Kati yebuuza twakikola tutya? Mwami Museveni yefuula muyaaye naye ate ffe twasooka kubeera bayaaye. Eyo ensonga lwaki basebo ne banyabu twasobola okuteeka ba agent kumpi ku buli polling station mu Uganda muno. Polling station 3,114. Namwe sijja babulira ngeri gye twakikola kuba tukyazanya firimu nyingi bwezi tu. Eyo bagiyita Robert Dog style. Era twasobolanga tuyambibwako bannayuganda bannaffe bali mumwe. Ngera Honorable Namboze bw'akyogeddeko bangi ba business people tebaagala kwogera mannya gaabwe abatuyambanga ne tusobola n'okumakinga sure buli mwana waakiri tumufacilitatinga abeere n'5,000 z'anaalyamu ekyemisana n'5,000 z'anaalinnyamu bodaboda okuddusa declaration form eyo ogituusa w'alina okugiteeka. Kyasanyu nti ate mmwe ab'emukono n'akasente kalina okutambuza abantu ate mmwe abakulembeze mwe kennyini mwagala gaapu eyo. Ekyono kya muwendo tisente zate zalina okuuma akalulu kati ate zirina kujjayo baana baffe makomera. Mulaba ebintu Katonda babikola. Obeera wano nga weeyaguza lujoga kakati bannange edi mutwe ng'alya nnyana alya ki mukomera. Ate bano bwe basigira Arua bagenda kukola batya ab'emukono ne bazikomyawo nti ate twazikozesa naye omulimu twagukola. So mwebale nnyo mwebaliyo ddala. Njagala twana omukisa guno okwebaza mikwano gyaffe bannayuganda abo abakola obwa seculiko mu nsi z'Abawarabu, abakola obwayaaya, abasiiba nga batiiya bitiiyo muzira, abannayuganda abo bwe bakuŋŋaanya $100, 2 ne bazituweereza ne bagamba baana baffe mulwane tusobole okukomawo ewaka nga ddala waka. Era bwe batuyambye okukola omulimu ogwo ono kawefube wa bannayuganda. Mbadde mbategeeza nti twasobola okuŋŋaanya declaration forms zonna. Era Mwami Museveni mu butiitiizo bw'enjawulo ya deployinga amagye n'efuuka military operation nti n'olunaku lwaleero lwennyini bakyanoonya abaana baffe ba agents nga bagenda babazinde waka. Be balumbagana ne batega makubo ne batrakingira ku masimu babakwata ne babajjako ne batuwambako declaration form kumpi mutwalo mulamba. Michael. Naye njagala obategeeza nti mu ngalo zaffe tulina DR forms emitwalo emeka. Era tujja kufuna omukisa okupresentingira ekkooti obukakafu bonna nti twawangula Mwami Museveni. Ng'ogyeko obukakafu nabo bwennyini bwe bamanyi. So njagala mubeere confident mikwano gyange. Era eri mu ngeri gye njogera nammwe abakulembeze bakozesa mmwe okuba nafuya mentality okubalowoozesa nti Museveni teyawangula. Museveni teyawangula, twamuwangula clearly. So mubeere confident about your win. Don't settle for less. No, don't settle for less. Twababulirawo mu ntandikwa nze ekyandeeta wano sijja sikufuuka president kujjako nakyemalira. Ogwo gwe mulimu gwange. Era gwe mulimu gwe muba mutambuza nga wakati mukola emirimu gyammwe gyonna wakati mu kutuukiriza obuvunaanyizibwa bw'abakulembeze. Njagala mumanye nti ebifo abantu bye babataddemu tebirina nnyo makulu nga tukyafugibwa nakyemalira. Nze ne Honorable Namboze tuli ba MP tutula mu parliament ne parliament yaffe yafuuka rubber stamp. Parliament eyisa buyisa biragiro bya Museveni byamaze okutuula n'aba NRM caucus. Era nammwe nga bakulembeze bagenda balwanyisa nnyo. Njagala basaba mukolere abantu
mubere abakulembeze abo bwe tubadde nga tusuubiza abantu. Uganda empya etandikiremu ebyo ebitundu bye tununudde nga bwe tutoba okuginunula yonna kuba tugenda ginunula. So mbasaba mutandikirewo obuvunaanyizibwa mikwano gyange. Temubeera comfortable. Tebabawadde bwami. Guno mujiji gwaffe ko tubatandikira okulaba ebifo bibataddemu ng'obuvunaanyizibwa. Babawadde mulimu, muli bakozi b'abantu, temuli ba boss. Temuli ba boss b'abantu. Oyo wa boda gwolaba, oyo asiika chapati gwolaba, oyo akola mu katale, oyo ye bossi wo. Ffe tuli ba servants. Era njagala obbasaba ekyo kye muba mukulembeza mu mirimu gyammwe. Buli muntu asanyuka nnyo nga bamuwanyeeko ne bagaye oli w'amaanyi. Kisanyusa buli omu. Naye njagala obbajjukiza mikwano gyange ti abantu tebabalonze just ku lwange, nange tebannonda ku lwange. No, abantu batulonze olw'ebirowoozo ebyo bitukiikirira. Number 1, okubagamba nti tetuze kubeera bakama baabwe, be bakama baffe, tetuze kubeera baweereza baabwe. Ne batulonda. Batulonze kubanga twabagamba bo amaanyi gaabwe ge maanyi gaffe, ffe just tuli instrument. Tuli okuŋŋaanya ddoboozi lyabwe ne batulonda. Era nakigambako abakulembeze be nasemba okusenkana. Nammwe mbagamba nti mukwano gwange njagala okuba akafaananyi ennamba y'abantu abakulonze. Buli wozibya olunaku balabala abantu abakulonze. Weebuuza ekibuuzo nti olunaku lwaleero essuubi lyabwe ndyongeddeko ki? Progress yabwe ndyongeddeko ki? Kikulu nnyo. Tulina okuredefininga kye bayita leadership. Let us offer leadership all along the way. Tetunaba kutuuka gye tulaga. Naye ne wano bwe tuli. N'ebifo ebyo bye batutaddemu tubeere option. Museveni bw'abadde nga bba abantu abalala bonna bazenga agamba nti awangula. Obuli awo tebabadde na mukisa nga gwe tulina. Already tuli functioning government. Mutandika okufunctioninga nga government, nga alternative government. Zeno ndina confident nti omusajja gwe bayita Museveni obanga tono nnyo agenda kuba takyali president. So ze natandise dda n'okuba tunulamu ani asobola wano, ani asobola kino. So bwe muba mukakalabya emirimu gyammwe mugikakalabye n'obwesimbu nga mumanyi nti abantu babalaba abo abalonda era bwe mwagala muddemu babalonde. Naye nange kennyini abakulembera nange nkola ki? Nange mbalaba. So mikwano gyange tujja balabira ku mirimu gyammwe, tujja balabira ku bikolwa byammwe, naye okusingira ddala abantu bajja balabira ku ntambuza yammwe ey'emirimu. Nze nno njagala nnyo okwebaza enkwatagana eya Honorable Bakaluba Mukasa ne Honorable Namboze. Banaye mwebale tuweesa kitiibwa. Nze ng'omuntu nga mbeegomba nnyo era kyasanyu nnyo okulaba nti emitwe egy'ebiri egy'enkizo kati giri wamu. Okuba updatinga ku nsonga y'ekkooti, twagenze mu kkooti nga bwe mbategeezeza tulina clear evidence n'omuzibe gy'alaba. Era ekkooti twagisabye ebintu bibiri. Twagisabye esazeemu okulangirirwa kwa Museveni. At worst tuddeyo mu nsiike. Tuddeyo mu nsiike. Ng'amagye gavudde mu by'okulonda nga tewali bya tiyagaasi nga bantu be basula akalulu nga bannamawulire toba ne TV toziggyeko n'amasimu gaffe togaggyeko. Ate kkooti ne tugisaba ejjukire nti kuviira ddala mu 96 omuntu abadde akyankalanya ebyokulonda abadde nga muntu omu bamuyita Museveni. Yabba obululu, yatemula abantu, yaleeta amagye, yajjako intaneti, yakola biki. Ne tusaba ekkooti enkulu era nga tumanyi nti bwe beesala amazima ejja kituwa nga twagala Mwami Museveni bamugobe ne mu kalulu. Bannange nno bino ebintu mbirabanga ebitasoboka.
naye Mwami Museveni yasooka tu dismissinga nga tuyita bayaayi naye kata kyasobola biisa mukama. Njagala bategeeza nti ekooti mu Africa okumala ebbanga ddene nga bapulezidenti bazimazolinga nga befudde nti be bazifuga, twali tetukisubira Kenya ne kibeerawo, twali tetukisubira Malawi ne kibeerawo. Era njagala bategeeza bannayuganda nti ffe ababakulembera tulaba ekkubo ne tuligendamu, naye abasinga otuwa amaanyi ye mmwe bannayuganda. Mukunge abantu bamwe bagoberere ensonga eno tebinnaba kuggwa. Bajja kufuba nnyo okuteekawo ebiboozibozi kana akalulu baagala kadde emabega waffe mbu tugende mu maaso. Tewali mu maaso gye tulaga. Bino tebinnaba kuggwa. Kisobokera ddala era kigenda kubeerawo. Mwami Museveni bino byabakama bye yalangira bisazibwemu ekooti enkulu tuddeyo mu nsiike. Ekyo ekooti bweremo kiwa bannayuganda, bannayuganda bajja kukyewa kubanga ensi ya bannayuganda. Tufubye okuuma obuntu bulamu, tufubye okunga abantu baffe okugira nga batudde ku busungu. Naye njagala bategeeza nti nkimanyi nga bannayuganda bwenna bwe bakimanyi nti si basiru ate si banafu. Ensonga njagadde njitaanye bulungi. Njagala okwogera ku nsonga eno wammanga. Mwami Museveni namuwulira omulundi ogutali gumu, ekitali mirundi ebiri, nti ensonga lwaki abantu tebamulonze naddala wano mu Buganda bwe busosoze mu mawanga. N'alumbagana n'ekereziya n'agamba ensonga lwaki tebamulonze kubanga ababuulizi baddanga mu kyaki ne bavumirira ettemu lyakola, ne bavumirira obutali bwenkanya bwakola n'ebifaanana bwe bityo. Kyansonyi nnyo okulaba nga Mwami Museveni ayogera ku kusosola mu mawanga. Kyansonyi nnyo, naye ffenna tukimanyi nti Museveni takyaswala, aswaza buswaza. Mu Uganda mwenna mukimanyi nti emyaka gino gyonna Mwami Museveni abadde nga wangula wano mu Buganda. Ayagala kuŋŋamba nti Abaganda baadde tebeesimbawo. Mu 1996 Abaganda baano bawa Museveni obululu nga yeesimbyewo ne Ssemogerere, n'awangula ne Ssemogerere walondera. Lwaki yagamba nti basosoze? Emyaka gino gyonna wabadde ngawo Abaganda abeesimbawo okuva ku Ssebaana Kizito, Abedi Bwanika, Mabirizi n'abalala. Lwaki teyalangira Abaganda baano busosoze? Abaffe Mwami Museveni mu bitundu gy'agamba nti yawangudde 10 ku 10. Yo lwaki bannayuganda balala tebabalangira busosoze? So njagala obbasaba mikwano gyange abasinga ku mmwe temwaliwo Museveni we yawambira ensi yaffe. So njagala obbasaba nti temukkiriza buswavu bwa Mwami Museveni kugenda mu mitwe gyammwe. Manyi bulungi nti twawangula Museveni si wano mu Buganda wokka. Mwami Museveni twamuwangula mu Ankole. Era njagala okumusoomooza bw'aba agamba nti yatuwangula. Tugende mu kalulu nga temuli poliisi, temuli magye, nga internet tebagigyeko, tugende tulabe basobola okumpangula mu Ankole. Oba mu Mambuka, oba e Bugisu, oba e Busoga. I challenge him. I challenge him. Tuzo mu kalulu mu Ankole. Akatali mahe, katali poliisi, just abantu batera kalulu. So, ebyo byonna mikwano gyange saagala Mwami Museveni abateekemu ndowooza ye eri. Tuli generation ndala erowooza ebirala. Tuli Uganda emu. Tukwatagana ffenna.
ensonga lwaki ekereziya yavumiriranga ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka, ebikolwa eby'obutali bwenkanya, kubanga ekereziya yekiikirira ekigambo kya Katonda, era Katonda takolagana era tayagala muntu atali mwenkanya. Abantu ba wano mu Buganda okufaananako n'ebitundu ebirala baagala enkyukakyuka, era njagala bategeeza nti naddala wano mu kitundu kya Buganda wewasinga okubeera amawanga amatabike. Zo omukyala gwe nawasa Muganda, mikwano gyange gye ntambula nagyo nfiira bulago Baganda. Abaffe mwenna abali wano abakulembeze muli Baganda. Kati lwaki Museveni abamalira obudde? So njagala okuvumirira ne sekuvumirira yenna obusosoze bwa Mwami Museveni. Ye olw'emyaka gye talaba nti abeera akola nsobi, afaanana nga bali abazungu abanyigirizanga abaddugavu, naye nga buli muddugavu avaayo okuwakanya okusosolebwa mu langi bagamba nti ate yasosola. Bakiyita reverse racism, kati yagezaako okukola reverse tribalism. Naye nga bw'omutunulira enkola gy'akolamu emirimu, empa abantu baawe emirimu n'abantu abamwetoolodde okumpi, kikulagira ddala nti ye tribalist number 1. So eri mwenna bannayuganda bannange abali wano naffe leero n'abali mu bitundu ebirala, njagala okubasaba nti Mwami Museveni temumukkiriza kubasimbamu, kubateekamu ndowooza ye etakyalina kifo mu Uganda yaffe empya. Eno Uganda mpya twagitandika kuba bannayuganda batuwa obwesige. So temukkiriza Mwami Museveni bateekamu ndowooza eyo n'omulundi n'ogumu. Mwami Museveni bwe yali ng'alwana mu nsiko, waliwo abakulembeze abalala. Waliwo kitange Andrew Takome Kayiira yali Muganda. Lwaki Abaganda bawano bawagira Museveni mu kifo kya Kayiira? Ekyo kirina okubaggula amaaso, aleme badaivatinga n'omulundi n'ogumu mikwano gyange. It is called diversion and division. Ayagala tuugula birowoozo tudde mu kusosolagana mawanga, kubanga ye bw'aba tayawudde mu bannayuganda tasobola bafuga. Akozesa divide and rule. Kyannaku nnyo ku ludda lwe nti yasanga twegatta dda, tukolagana emikwano gye tulina mawanga ga njawulo, twafumbiriganwa dda. Kati ye bizinesi ye eya 1986 yo eri outdated. Nyagadde nnyo ensonga eyo ngitaanye mikwano gyange, kuba Mwami Museveni bw'aba tayawudde mu bantu abagenda bateekako kikookolo kirala kya bukozi bwa ffujjo, bafubye okututemula nga batuteekako akapande akabakozi b'effujjo basobole otukolako effujjo. Naye ekyo nakyo tukiganye, y'ensonga lwaki tamanyi ngeri gye tugenda muwangula. Njagala njogere ku nsonga enkulu nnyo etawanya bannayuganda bonna, ensonga ey'okuwamba n'okubuzaawo abantu baffe. Bamaama ne bataata abakulu abatusingako bamanyi kino tekitandise kati newankubadde ku mulundi guno kiyitiridde. Bamanyi nti ku mulembe gwa Amini ng'anaatera okuvaako bawambanga abantu nga babawambira mu zipijoti ne bababuzaawo ne bataddamu kulabika. Olunaku lwa leero bakozesa emmotoka ze bayita zi drone ne bawamba abantu ne bagenda abamu ne babatulugunya, abamu balabika nga bali bubi, abamu tebaddangamu kulabika. Mbadde njogera gye muli mukoddomi wange omu n'ayitawo awo nga kizibu wa mukyala wange yawambibwa ng'ennaku z'omwezi 12 January, teyaddamu kulabika. Ne tumunoonya buli wamu n'abula. Yawambibwa wano ku kyalo kyennyini e Magere nga basirikale aba SFC baze ne basala oluggi lwe ne bamukuba bubinyo ne bamutwala. Teyaddamu kulabika era twamala kusitula nnyo maloboozi gaffe.
bagenda okulaba kiyitiridde ne bamugjayo gye baali bamusibidde mu go down emakidde mu barracks ne bamutwala mu kooti ey'amagye ebbombo. Omusango gwe kubeera mukodomi wange. Abantu baffe bangi nnyo bazze babuzibwawo. Waliwo omu ku baana nasemba mulaba mu ka video era nkakasa namwe muze mukalaba. Omu ku baana abapangisibwa ne baweebwa ssente bagende bawalage mu 70 alina obuwagizi. Naye yalabikira mu ka video yayisizza ebirangi bimyufu ng'agamba abannange ekyokola mukimanyi ffenno tuli mukola ssente. Omwana oyo bamuyita Sega wa Ronald. Bamubuzaawo nazemu okufuna amawulire ng'alabise nga bamukubakuba bamumenyaga n'amagumba si kumenyekera munda naye ne gafuluma ne mu nnyama. Bamusuula mu mochari mu ggwanika ly'abafu e Mulago. Naye abakuuma eggwanika bagenda okulaba akyalimu akenyenya kwe kumutwala e Mulago omubalamu naye nga balwadde bali bubi. Twasindiseeyo ttiimu ne mujjayo bamututte Lubaga tumusabire adde engulu. Amakya ga leero ng'obudde bukya funye ekikangabwa ate ekirala. Funye amawulire nti omu ku mikwano gyange ennyo ali awo mu Rasita munnamawulire bamuyita Hadadi abasinga bamumanyi nga Rasita Wakanda oba Ras Hadadi Wakanda naye nga manya ge amatuufu ye Mubiru Hadadi. Ye munnamawulire era akolako ne Red Pepper kati abadde akola ne online TV bagiyita BMTV. Oyo yawambibwa n'ayisibwa bubi n'atulugunyizibwa ne bamutta bamusudde awo Kanyanya. Munnamawulire amawulire gafunye ku makya n'abalala bangi nnyo. Bannayuganda basukka 3,000 bali mu makomera. Omusango gwabwe kuwagira NUP, kuwagira Kyagulanyi, kuwagira People Power. Okutali musango kuba buli kye tukola tukikola mu mateeka ne Museveni twagala mujjako mu mateeka tetukikwekangako. Era nesowolayo basebo ne banyamo nezija mu maaso gammwe ne mbagamba mazima nti nzize kujjako Museveni kubanga kikkirizibwa tikimanya mateeka era nga tugenda mujjako. Naye nga 3 Novemba amagye gatuzinda ne gatwetolola ne gatukwata ffenna nze gwe bajjamu ne banteeka mu nnyonyi y'amagye ne bajja ne bansula wano ne bansibira wano. Bannange bonna ne batwala ne babasiba. Wayita wiiki emu nga babulidde omusango gwe babateekako ne bagamba babasanze ne magazini y'amasasi. Abantu abo bonna olwaleero sinawuliza kiri mu kooti ne kubanga twakanya ne bannaffe nti kyonna ekibaawo tulina kusigala nga tusonga mbere. Ensonga lwaki tweyawuddemu ttiimu emu eri mu kooti egezaako kulaba nga bateebwa kwa kaluka kooti mu kooti y'amagye Makindye. Ttiimu endala ziri mu bitundu by'eggwanga eb'enjawulo ate nze badde nnyina okujja wano mbaweero. So wakati w'ebyo ebintu byonna ogenda mu maaso mikwano gyange njagala mu abantu b'emikono okubeebaza ekyenjawulo kuba nalabyeko nga mmwe mwavuddeyo ne musitula amaloboozi gammwe era nalabye bannamukono nga beekalakaasa olw'abantu baabwe ababuzibwawo. Njagala nno mwekubireko mu ngalo olw'ekikolwa ekyo. Bannange okwekalakaasa si kibi ate tekimenya mateeka. Okwekalakaasa kiri mu mateeka gaffe. Era bw'oba toyambiddwa oli wa ddembe okulaga obutali bumativu. Tuzenga tubakunga bulijjo one obutabeera violent. 2 okola buli kyemukola nga mukikola mu mateeka. Era njagala obategeeza nti buli bw'omulabanga kibasuseeko kiri mu mateeka okusitula eddoboozi lyammwe basebo ne bannyabo ne mwerwanako ng'abantu. Bangi nnyo bannaffe abazze bakwatibwa. Waliwo muganda waffe omuzannyi w'ebikonde gwe bayita Lubega, Jovegas Lubega yabuzibwawo yalabika luvannyuma lwa mwezi mulamba.
Tulina muganda waffe yatukubiranga posters Selector David bwe yavaayo emakindye yatutegeeza nti bangi nnyo abali eyo ne kagimu tibamusibira makindye yamulabako naye bannamateeka baffe bawandikira amagye ne bawandikira poliisi naye era bakyamwegaana. Tetumanyi oba akyali mulamu oba nga bamutemula nga tebalina ansa. Naye njagala okubategeeza nga tuli wano mikwano gyange ti buli muntu atulugunyizibwa, buli kikolobero ekikolebwa ku bannayuganda tekigenda kugenda bwe kityo. Era njagala okutegeeza abo abapoliisi n'abamagye abeenyigirira mu kutulugunya bannayuganda nti ekiseera kigenda kutuuka gwe ng'omuntu nga gwoyanukula ebibuuzo. Ekyo njagala kibasuubiza olwaleero. So bwe muba mukola bye mukola mumanye nti obulamu tebugenda koma kati. Museveni abeeyinuza ayinza okuba mu buwaŋŋanguse oba olw'emyaka gye nga Katonda yasalawo dda, naye mwe mukyaliwo muli bavubuka. Njagala nnyo mulowooze ku biseera byammwe eby'omu maaso. Bano be mutulugunya bamaama bataata b'abantu balina famire zaabwe, balina ebiseera byabwe eby'omu maaso, balina abantu ababaagala, balina abantu be balabirira, naye okusinga kwa byonna tebalina musango. Balina eddembe erimu nga mmwe erimuyina. Temubalinaako buyinza, temulina buyinza ku bulamu bw'abantu. Nammwe bannayuganda mbategeeza temutya bano abantu. Bwe mulaba abatandise okukola ebikolwa bwe biti mumanya olwo batidde era bayidde. Bannakyemalira bonna abagudde kuva ku Mussolini, ba Gaddafi, ba Mugabe, ba Bashir, ba Mubaraka, bonna bazze batambulira mu trendi y'emu. Bonna bazze bakola ebintu byebimu. Njagala obasaba temuggwanga mu maanyi, temuzikizanga. Bannayuganda batwesiga. Temuggwanga mu maanyi. Ze nsobola basuubiza nga nze omuntu. Sijja basuubiza ku lw'abakulembeze bannange, sijja basuubiza ku lwa baganda bange, sijja basuubiza ku lwa mukyala wange olwa abaana bange. Njagala basuubiza nga nze Kyagulanyi nti nze sigenda kupowa. Kati naawe njagala osooke gwe okyesuubize ate okimale okisuubize banno. Bwe tunaatambula bwe tutyo ono Museveni tagenda kutusobola. Njagala obayirira amazima ga Katonda mugulu, tagenda kutusobola. Finally mikwano gyange, nsanyuse okubasinkana bakulembeze bannange. Tenasooseza kyenjagala okusembyayo nti this is not about me. It's about our people. It's about the idea that we represent. Ebirowoozo ebyo bye turepresentinga, ebigambo bye tugamba abantu babiwulira era ne babitambulirako era ne bakola ekyetaagisa ensonga lwaki baatulonda. Abantu baatulonda olw'ebyo bye tukkiririzaamu mikwano gyange. Era nga tulina kusigala ku ebyo bye twabasuubiza, kubanga twakola endagaano n'abantu. Bo ne basooka ne batuukiriza, they are part of the bargain. Baatuukiriza bo ekisuubizo kyabwe kyali kyakutulonda. Kati baatusoomozezza. Kiri eriffe okutuukiriza naffe ekisuubizo kyaffe. Ekisuubizo namba emu kyekyokuba kikkirira n'ekyobutayogera ludikya, ekyobutakyusa mu kigambo kyaffe, ekyobutava ku mulamu ogwo gwe tulagaanye nabo. Tubaweereze n'obwesimbu, tubeere abakulembeze be beesiga. Nabagambye nti tutandikirewo okukola emirimu, tuli gavumenti ebisiga. Yes, ekiri ku levo yo ng'omukulembeze twakimala, tubuzayo kya ku levo ya president kujjayo oli nange ntulemu eyo entebe, naye gweyo gy'olimu. Yes, gweyo gy'olimu twamugjawo dda n'otuulawo, era abantu basuubira obaweereze. Ne wakati mubaweereza making sure buli kyokola nawe kicontribute nga oba kigatta ku kununula eggwanga lyonna okutwaliza wamu. Ekirala mikwano gyange, weewaawo nga bwe nabagambye nti nsanyuka nnyo abantu bwe bagamba Kyagulanyi olina feva ya Katonda, olina feva y'abantu. Naye njagala obategeeza bwe babalonze kati nammwe muli Bakyagulanyi.
buli omu mu kifo kye naye Kyagulanyi. Abantu batulonze kutulwekyo kye batusubiramu. Omukulembeze omu Barack Obama yagamba, era ne kano njagala nkabalekere mikwano gyange, yagamba, I am not asking you to believe in my ability to change your lives. I am asking you to believe in yours. Yagamba sibasaba kukkiririza mu busobozi bwange okukyusa embeera, wabula mbasaba okukkiririza mu busobozi bwammwe. Bannange mulina obusobozi. Tulina obusobozi nga bwe tulwanirira obwenkanya, nga bwe tulwanirira obuwanguzi bwaffe ffenna ng'eggwanga. Njagala okubasaba baganda bange mubeere beesimbu eri abantu, mukunge abantu. Buli omu wooli oli komanda, osobola okukozesa eyo office okugalvanizinga abantu. Era kye tunaba tudecide tusobola okuleadinga an entire nation into that. So tukola buli kye tusobola okukola mu mateeka, tuli mu kooti, naye nga mumanyi era bannayuganda mubabuulire nti be bagenda okubeera n'ekigambo ekisembayo mu nsonga eno. While we go to court, while we make sure we exhaust all legal remedies, I want to tell you that the people of Uganda will have the final say in this matter. Njagala beebaza mikwano gyange, ebiseera bingi nnyo bannamawulire tubawa omukisa ne babuzayo ekibuuzo nga kimu oba bibiri. Bwe banaaba balina ekibuuzo bajja kibuuza oba bibiri, naye banaaba tebabiina njagala okubeebaza. Mbizeemu nga temunabibuuza, abagamba mbizeemu nga tebanabibuuza. So mikwano gyange, let's go to work. Gakyali mabaga, katandika butandisi. Tetusobola kubeera free okujjako Uganda yonna yonna ngeri free. Saagala mulimbibwe obuwanguzi obutono bwe tufunye wano. Bangi ku babaka bawangudde tebannaba kulangirirwa. Ne pulezidenti wammwe yennyini yawangula naye teyalangirirwa. So gakyali mabaga. Tukyali mu lutalo, era luno olutalo terugenda kuggwa okujjako nga mwami Museveni nakyemalira tumaze okumujja mu ntebe yaffe eyo yekyangiramu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala basibo ne bannyabo wa Katonda n'ensi yaffe. Twafuna zaabu yoyo Dawudi waffe mu Bayibuli. Ebifaananyi bigenda kuba bwe biti. Okusooka pulezidenti agenda mu kifaananyi ne bammemba ba paalamenti. Bw'avaawo bwe tuvaawo pulezidenti ajja kwekubya ekifaananyi era n'aba municipality. Bwe tuvaawo pulezidenti agenda kwekubya ekifaananyi ne bakiyamaani b'erosi 3. Ate ekifaananyi ekigenda osembayo ekinene bakansala bonna babeemu beekubya ekifaananyi ne pulezidenti. Ba MP bwe bavaawo wasookawo Reverend Bakaluba n'abantu be bakansala ba 5, ne kulyoka kuddako meeya n'abantu be, ne kulyoka kuddako bakiyamaani ba 3 bokka, ne kuddako n'ekyabakansala bokka. Ekirala basebo ne banyabo, omukulembeze atufumbidde ekyemisana. Era tugenda nakyo kukiriya wano. Nga tumwebaza nnyo otugabula naye ne twebaza okusingawo
olw'okutuwa akadde kano ssebo teyanza nnyo teyanziika kati bakamera ba maanyi tugenze wali mu madaala n'abalala munatusange abatuwuliriza ku AMETV eyembeera gye mubadde yebaddewo nga omukulembeze waffe asinkana abamu kuba bawangudde emukono. So bannange tubeebaza okubeerako mwenna wansi awo nabateereddewo YouTube ya AMETV genda osubscribinge AMETV YouTube eri awo wansi genda osubscribinge AMETV YouTube genda osubscribinge AMETV YouTube eri wansi awo thank you AMETV. Bannange nze saasobodde kugenda mu kooti tweyawuzaamu abamu ne tujja wano abalala ne bagenda mu kooti naye amawulire genfunye nti bataddeyo abantu 13 kuliko abawala 10 n'abalenzi 3. I think ndowooza kituufu naye nga tujja kubebaza mwenna abalwanidde awamu okutaako abo Katonda kyabayambye ne bavaayo tugumiikirizeeko kati tugumiikirizeeko abantu abalala ng'ennaku z'omwezi 15 I think bajja kuba nti nabo babeeyimirira. So mwenna mwongere okubanja abantu abali mu makomera bannange mulayikinge AMETV ate naba kugifollowinga followinga AMETV o following AMETV o akirala olayikinge AMETV wansi awo ntaddewo YouTube ya AMETV gendawo osubscribinge AMETV obe nti ojja kulaba buli kimu kye tuba tukuteereddeko. Tujja kutandika okukolerako video kasita munaaba nti mumaze okuwerako nga YouTube bwe tugamba. Bannaye mbasaba bannange tweva abasaba abeegayiridde mugende mwenna abali kuno musobola ogenda mu subscribinga YouTube eri awo wansi wentera okuteeka okupiininga ngipiininze awo wansi mwenna abasobola genda kati osubscribinge AMETV YouTube. AMETV yakoze YouTube yaayo egenda kuba ebaweerereza okwo engeri gye batutwalako pages zino YouTube ebe sobola okutuyamba okuba nti yo tebagisobola kugi akingamu naye ffenna batu akinga ne batutwalako pages zaffe. So kye tuba tubagamba kyembasaba genda osubscribinge AMETV nkwegayiridde. I beg you go and subscribe AMETV YouTube ngipiininze awo wansi. Bannange mwebale nnyo ababaddeko okuva gye twatandikidde paka essaawa ya leero. Ayagala okuwa ku Trevor mpanna akaguwa kange obyatutte bannange ngenda kubasiibulira wano nti mwebale ddala big up Entebbe mu Ntebbe President abagambye nti Entebbe mu Ntebbe mberekereza nsigadde ndi Trevor